emyaka musanvu. Sirina wensula na mwana. Prose Nantalo omusubuzi mu katale ka Jinja Central Market nga yenna mwandu w'omugenzi John Magona eyaliko ssentebe wa LC okusatu mu kibuga Jinja alumbye Ssezaala bwe Chris Magona mu maka ge ku Nile Chris Central Road mu kibuga Jinja n'amulangira okweza makabba omugenzi Magona ge yamulekera akulizeemu abaana nga gano gasangibwa ku Catch Street mu kibuga Jinja. Kati mbuuza nti omwana abeerewa omwana ajje ogamba nti wuwo kati asulewa omwana nze siri kangutegeze nze siri kangutegeze nze siri muntu muto bobuza erangwe ebibuze ebyo geza mukoti tuje bagera kusolawo omwana wagenda agama Ssezaala we yamugoba mu makana agapangisa nga kati gafu kifo kisanyukirwamo ekiitibwa California Bar. Bwe nkomawo nentuula waka tata wange Ssezaala wange ne mulamu wange bajja ne bangamba nti ennyumba olina okugivaamu. Nantale ng'awerekeddwako omu ku bamulekwa asoose kutuula wansi mu luggya lwa Ssezaala we wabula bw'alabye Ssezaala atandise okumwambalira nga bw'atabangako Mukamwaana we era nti n'obufumbo bwe bwalimu tebwali mu mateeka. Nantale n'asituka ne batandika okuwaanyisiganya ebigambo nga bw'amulangira okwekomya ebintu bye baamulekera ekyaviirako abaana b'okufuuka emmombozi. Naye kati ono atalina w'abeera asulewa. Bwe wagere n'omujja omwana talina w'abeera talina w'asula. Gera mugonje tunatwala byonna tunabirabo gwe ebyo tebikukwatako kubanga omwana asule ku street. Muzeyi Magona atugobeza kamera nga agamba nti tayagala kukwata bifaananyi era nga tukozeseza bukugu okufuna ebibadde bigenda maaso. Saga kugera mawulire biki gera mukoti ndeeta abaana bonna babiri togera mukoti bintu basalewo bigwe. N'omukuba mulekwa aze ne nnyina amwegaseeko nayo mbolwa jjajjaabwe okubagoba awaka. Magona alayidde obutaddiza Mukamwaana we ennyumba n'amuwagabuwa agende mu kkooti. Kantegeze mmwe newe mukola mutya temugenda kufuna se ennyumba eyo ne sente ezo ennyumba gyogamba okuzimbako ennyumba ya gavumenti teyazimba tebateekako bintu birala. Nga tannalumba Ssezaala we Nantala asoose kutulaga maka gano gagamba nti yazimba nebba omugenzi bw'atyo n'asaba ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu okumuddiramu afuna obwenkanya. Kati roodi yonna Jinja yonna emanyi Magona nkuba omulanga nkubira Kadaaga nkubira Lumumba basoga banange munambe munambe enzira w'endi kusula omwana wange azira w'ali kuba enomba bagimutwaireku. Twogedde n'abatuuze abaali bamanyi omugenzi era bino bye batubuulidde. Naye omukyala abunyebunye n'omwana amukuziiza akoze eki olabira ddala nti bw'atuukira n'aŋŋamba ati labira ddala munno ye mwali naye mu nsi muno okugenda nandekera ezzadde lye naye nga tewali abayamba. Tukyebunya okubeera nti amaka ago bagafuula looji ate nga mwalimu omukyala wamu. Kale kitwagala ensonga zigonjolebwe omukyala bamukisa mukaaga. Kibuuka Lumo yakusakitte ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.